Mu kiro ekikeesezza olwaleero omukulembeze w'eggwanga afulumizza olukalala lw'abaminisita oluggya nga muno asudde abawerako okubadde abadde baminisita b'ensonga z'ekkalamoja Marigoret Kituttu ssaako ne Nandutu. Abalala basuuliddwa kubaddeko abadde ow'ebyokwerinda n'abaazirwanako Vincent Bamulanga Kisempijja, abadde minisita omubeezi ow'ensonga z'ebyobusuubuzi Harriet Ntabaazi, abadde minisita ow'ensonga z'amambuka g'eggwanga Grace Freedom Kwinkyu, nga bano abafudde abawabuzi b'omukulembeze w'eggwanga. Omutegesi w'ebivvulu Balambalugahale afuuliddwa minisita omubeezi ow'abavubuka n'abaana, abadde omuduumizi w'eggwanga Jeno Wilson Mbadi Mbasu afuuliddwa minisita omubeezi w'ebyobusuubuzi, omubaka akiikirira abawala abavubuka Fiona Nyamutola afuuliddwa minisita omubeezi avunaanyizibwa ku by'obugagga eby'omuttaka, omubaka omukyala wa disitulikiti y'ekitugu Lilian Aba afuuliddwa minisita omubeezi ow'ebibamba, abadde omuwandiisi w'omukulembeze w'eggwanga ow'ekyama Dr. Kenneth Omona afuuliddwa minisita omubeezi w'ensonga z'amambuka g'eggwanga. Mu balala abagudde mu bintu ye mutabani w'omukulembeze w'eggwanga Jeno Muhoozi Kainerugaba afuuliddwa omuduumizi w'eggye ly'eggwanga, ng'ono waakumyukibwa Lieutenant Jeno Samuel Okiding, ng'abaddewo mu kifo kino Jeno Peter Olwel kati muwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga. Kompi ebifo ebisinga tebikyuse nnyo mu bakulu bano, nga bitonotono by'ebikyuse omubadde abadde minisita omubeezi ow'ebyokwerinda n'abaazirwanako Jacob Obothoboth, ng'afuuliddwa minisita omujjuvu. Bangi bwe bafunye amawulire gano batandikiddewo okusagambiza okukirako n'akimezezza okw'enjala olw'okulondebwa ate abalala okubazza mu bifo bino. Minisita wa Kampala Hajjat Mesa Kabanda tumusanze ku muzikiti gw'okulufulayo okuluguudo lwa Port Bell, nga beebaza omutonzi okumutuusa ku kkula lino. Mu kwogerako ne Minisita Kabanda yeebazizza omukulembeze w'eggwanga olw'okumuteekamu obwesige okwongera okuweereza Bannayuganda. Ndi musanyufu okuba nti pulezidenti yanzizzaako obwa minisita, neebaza abantu bonna abadde bansabira n'abanjagala ne be badde nkola nabo. Kuba pulezidenti bwakula nga tukolagana bulungi na bannayi naaga nti kankujjeko, naye okuzzaako okwange kumpadde amaanyi tebimbadde nkola badde abisinga. Atubuulidde byasimbyeko essira ku mulundi guno bwe bamuddiza ekifo kino. Maliza bingi ngana wano wennyini wendi njagala walongoosebwa, njagala obukulembeze bwano butereere abantu basobole okuba nga tebeemumaaluma. Luli abadde nga bajja oluusi n'amajambiya na biki, naye njagala obukulembeze muno kuba mbagambye nti nze muno mulufula mwe nnakulira, njagala obukulembeze butereere era njagala endoolito zonna eziri mu Kampala ez'obukulembeze ezaaki zonna ziggweewo, enguudo zikolebwe, ebintu bikolebwe byonna tuleme ganti nze mpagira kiroba mpagira kiri. Mu ngeri y'emu abawagizi ba Jeno Muhoozi Kainerugaba bakuŋŋaanidde ku kisaawe kya Old Kampala ne beebaza omukulembeze w'eggwanga okufuula omuntu waabwe omuduumizi w'eggye ly'eggwanga. Bulijjo nze mbagamba nti mu linnya lya Taata n'ery'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu nga mulinze ebyange, kati olwaleero bwakyali eyo olowooza kino kikuleka wa? Olina okubeera ng'omanyi nti Omwana ne Taata tewali njawulo. Ekirabo kyokka ky'olina okuweereza Pulezidenti Museveni kumwagalira mwana we, naye mwe abali eyo nti mwagala Pulezidenti Museveni ate nga mukyawa omwana we, banaye muli kafuu. Badde kya mukisa lwetulaba ne Jeno olwabadde okifuna olwamaze okitongoza, lwatandikidde mu gureda Masaka, tuva mu gureda Masaka saawa zino katuli mu Kampala, olwamaze okifuna ne bamukuliza nawo era kati essaawa zino yaakulira amagye ga Uganda gonna. Tombebwa nnyo, tubadde tugerekebwa nnyo ku mulundi guno, tulabye nti ekintu kino kigenda kutereera bulungi. Alina ebintu bingi byatulazeeko, kyasobola otuyamba n'atuteekerateekera ebyemizannyo, n'ajja n'alambula mu ghetto gye tuli, n'atulaga nti nno ng'abaana ba ghetto tulina kye tusobola okuba
tulwaleo tulimbitone. Bana babadde bakulembeddwa mu Michael Nuwagira amanyiddwa ennyo nga Toyota batongoza n'emipiira egigenda okuzannyibwa mu banneekolera gyange bayite ba private sector mu kibuga Kampala ng'omu ku kaweefube ow'okutumbula n'okuwanika omuntu waabwe. Gino giri mu ttiimu 16 nga gikulwa olunaku lwa nkya. Era naye nebazo kwanti n'okumuyuzayuza nti ekyo kye yafunye era tumusaamu ekitiibwa era tumusabira ebirungi byereere. Baminisita bano abalondeddwa okuli Balamu Baluhagale n'abalala kati balindiridde okulabikako eri akakiiko akasunsula abo abalondeddwa omukulembeze w'eggwanga aka Paalamenti oba bayita.